Mukoye. Jangu otuule. Hey. Yes. Ng'okakasa? Naba. Oli omukyala aliwo mulwadde. Nze nonkuba oba temumanyi. Babalumbye nakyo balina bye baba Eno yawano batwara ennaku zino. Reba negiba ebirahari. Nga waliwo emmotoka yatutusanga nga batuleetera Baani? Bawagizi bamulima mayuuni. Tugenza okuvuga watuti okutuuka nga emaaso eriyo ekibinja nga nemabega eriyo ekibinja, nekibulako wetuddukira wetuddukidde mu nyumba y'omukazi nomukadde, naye ne bamugyamu ne bamukuba paka balabe bagambye fuluma, bagenda kutta maama waffe. Olwokuba omukyala mukadde, ngenza olaba agenda kufiira bwereere, nenfuluma ne batukuba asamba kuba emigga, batukuba bulooka paka ngenza okulaba nga nfa, nenfuna wenfutukidde nenzuka. Mbadde mulaga wammwe? Mbadde mu field tunoonya akalulu nga tutimba n'ebipande. Amanya go gwa? Batukubye nga tutimba bifaananyi bipande. Tubatukubiddeyo nga tuli kutimba bipande bya Tunabeerawo nga muleeta muzadde wange. Baani ababakubye? Wangi? Baani ababakubye? Badde sibamanyi, kirabika badde ambush oba tubasanze nga bangi nga batuvudde maaso n'amabega. Awo olumaze ne batandika otukuba. Waliwo ate bakutte gundi mitayimbwa, payipo, bibooko ne batukuba amabulooka. Awo enguda nsize mutegeera kiri kungulu, genza okudda engulu nga waliwo era akutte payipo ng'akyankuba nembaka enkumu era olaba engalo. Ebibinja bibadde bibiri, waliwo ekibinja ekivudde mu maaso n'emabega. Eno emmotoka ngeri wakati, era nze omutadde wansi bali mukuba, era ffe tuviiridde. Kiki kulwanagana kuvudde ku ki? Ndowooza kutimba bipande bya NRM. Ndowooza kuba mu nga tuli ba NRM ekireese obuzibu. Olutuuse? Olutuuse ne tulaba ebibinja by'abavubuka nga bajja n'emiggo n'obwambe n'ebija n'enkumbi n'eccupa za bbiya ne batandika Okuwona owonya otya gwe? Nze nziruse mu nsiko kuba ndaba nga yentaasa. Atagana amabuloka nga ge batukuba, nze buloka empise ku mutwe weti nekwata omwana, naye nga mazima batukubira bwereere. Tebabawadde ensonga yonna nti Tebatuwa. Sooka ompe password yo. Naba. Oli N'okugulu bwe balabye nga sikyenyenye, oli nayagala ndowooza nkuba ennyo alabe oba nsobola osituka, nankuba omuggo okugulu. Si bakibuule, mubaleke mutaba bwerere, si bakibuule bahaji Aruna. Nentuuka ofukamira nempanika emikono neŋamba, bataata, ffe tetulina musango, tutimba bipande bya Haji Aruna byokka, mukebere emmotoka. Temuliimu ya Kibuule n'agamba Kibuule yatukuba kati naffe tubeesasuza. Kati ate bano bakutte wali. Obwenkanya mu mateeka gafuga eggwanga lyaffe. Kubanga okuba nti omuntu atambula mu kkubo n'omukuba essasi kiba kikola kya bulyazaamaanyi. Kuba nabo singa abantu bajja batta busi kati banaafuga nsolo. Nina famire yange, abaana bange baavu, tebalina buyambi. Badde njagala abamukubye babeere n'obuvunaanyizibwa oyamba ku famire ye kubanga essaawa zino tasobola kukola. People Power yatusuubiza dda okukola ekintu kino. Gavumenti yagaana bugaanyi kukimanya bajja kitukola. Kuba tebasobola kikola, President Museveni alina obukuumi, tosobola musinkana. Naye ffe abawagizi ba wano wansi bakitusuubiza dda, tukimanyi bajja kukuba abantu baffe. Wano juzi wano baasa Bobi Wine, walaba ekyali mu Mukono, buli kipande kyonna ne bakisala, ne bakiggyawo, ne bakyokya, ne bakisala. Kakati bo obusungu bwabwe buli nti baagala kukuba buli kya yellow bakirage tekirina kubeera mu Uganda. Naye nga abaana be bakuba abaana baganda baffe. Sirowooza nti minisita akiikirira gombolola ya Chaps Mukono North ate eyo erubeera nogo area ye nga ye mukiise waayo bwe balowooza nti yabadde abasindise. Abasindise baabano kuliko ekipande kya President Museveni n'ekipande kya Haruna Ssemakula, tekuliko kya Kibuule. Kakati ddala ng'obugamba nti kale misi abasindise kitegeeza bano balinga abagaa nti bw'olaba ku wa Kibuule kuba bukubi basooke besettlinga ebyabwe ba MP naye baleme kudda ku bikyafu byaffe kubanga bali besimbe Haruna yesimbe kuba chairman wa LC5 Mukono district, Kibuule yesimbe ku MP era ye honorable ali era minisita waki ono naye amuvuganya.